Mbadde mumanya kigenda okuyitawo. Museveni yasse Sobi nga mumanyi kyagenda okuleeta. Nabagamba baali batta Muzaata nga bagenda okulangira nti Muzaata afudde, bakwata Honorable I mean bodyguard wa Kyagulanyi. Buli we baagala okukola ekintu amanyi kigenda kuleeta omutawaana mu nsi n'okuzimbya okukola amawulire ag'amaanyi, bakikolerako ekintu. Bategedde bagenda kukwata Kyagulanyi n'abaana basibe mu makomera, babakidnappinge, babatwale. Bagenze ne batta Sobi. Naye nga nze nno omuntu amanyi nti okufiirwa omuntu kyakabi si kirungi nnyo, nsaasira famire ya Sobi. Naye mwebale kwebereramu nga musupportinga NRM, nakyo kyakabi. Temulina kye muŋŋamba kubanga Sobi nze mbasinga omutegera. Nawe mukazi wa Sobi nkusinga okumanya Sobi. Oyinza aba Sobi wamusanga bukulu n'omuzaalamu abaana, nkusinga okumanya Sobi. I grew up with Sobi, tubadde ffenna, tukoze ffenna, tuzanya ebikonde emulago ku ddento, tubadde ebwayise Kawempe ne Sobi okuva nga mwana muto paka Sobi emyaka egyo gy'alimu. Mbadde, ah, sorry, mbadde ne Zebula, sorry. Mbadde ne Zebula paka okutuuka awo waali Zebula. N'oyo Sobi tubadde ffenna ne Zebula. Ne Sobi wako tubadde nze Sobi, Zebula, Mukunyu Martin, ani kana akalenzi Julius ow'Emulago, tubadde ffenna. Naye mwebale nnyo, mwebale nnyo, mbagamba Zebula si Sobi. Mwebale nnyo family, webale nnyo mukulu Sobi, sorry mukulu Zebula okuwagira NRM. Webale nnyo mukulu Zebula okwesalako obulamu bwo ng'okyali mwana muto. Kyenjagala okuteekawo kino mukitegere, Museveni ajja bakozesa kasitoba ng'oyogera olulimi Oluganda. Museveni will use you akupamemu. Oli Munyarwanda, is a Rwandese. Museveni is dealing with the Bahima and the Hutus beyaleeta mu Uganda n'abafuula eggwanga mu nsi. Museveni is there to kill because family ye eri mu ssente. Museveni is there to steal from the country because yagenda n'akozesa emmundu okujja okutta. Museveni yamala okuva mu nsiko n'akugamba nayingiramu na quarter pini nvaamu naki, nvaamu na quarter pini, nayingiramu na nnyondo nvaamu naki. Agamba atya? Nayingiramu na nnyondo nga quarter pini nvaamu na nnyondo. Bannayuganda, Museveni yagenza okutta Sobi ng'akimanyi. Kiva nti Museveni amaze okutta Sobi, akutta essimu n'akubira mukazi wa Sobi nti waayi kiri kitya, omukazi asobole okuteera nti pulezidenti ankubidde, era n'amusuubiza ssente n'amugamba ngenda kukuwa ne ssente. Nga bwe bagenda ne batta Kirumira ne bakubira tata wa Kirumira mbu tugenda kukuwa amabugo, ne basindikayo kino ekikazi ekirina amataka ekiringa envubu ne kigendayo kikathari nkusaasira ne kitwalayo 20 miliyoni. Bwe batyo batta Kawuma ne basindikayo ekikazi ekiringa amatako kino ekirina amataka kiringa envubu kikathari nkusasa ne kigendayo. Museveni is a Rwandese. Gwe Bajjo, Museveni agenda kutta muganda wange, sibako ssente. Full Figure bagenda kutta, bagenda kukubuzaawo nga ne Museveni tamanyi. Nabagamba wano nvuga yagenda n'akwata emmundu ono n'agenda nakuba omukyali nono omulalu n'akuba amasasi ekamwokya. Nabagamba tagenda kuddamu kulabika. Yani oyo omusawo omuganda yabeera nga oyo yali e Uganda, oyo omusawo omuganda yakwata emundu n'akuba amasasi eri bamutandisaga mumanyi omutoolo olya. Nabagamba tagenda kuddamu kulabika. Bakozesa ebintu toddamu kulabika. Bakozeseza Zebula, segera, bakozeseza Zebula, bamaze omukozesa, bamukyanze kyanze, bamutadde mu bifaananyi, bamukoze bati gwe sipabayi bagenda kutta Bajjo, bagenda kutta basajja be, bagenda kutta bali si baganda bo. Tubagamba nga si busosoze. Those are Rwandese who came from Rwanda ne bakola mission ne bawamba Rwanda ne bawamba ne Uganda nga bamaze okusumbuwa Angola, olya bamaze okusumbuwa Mozambique, ne bajja ne bawamba Uganda ne basumbuwa Sudaani, bagenze Somalia, be basumbuwa Kenya, oba olaba Tanzania yokka gye batya. Oyo Museveni yasumbuwa Mozambiiki na asumbuwa Angola, asumbuwa Sudaani, ensi zonna ezeetodde mu Afirika azisumbuwa kubanga is illiterate, teyasoma, amanyi kimu mundu. Museveni teyasoma, obwongo bwe kyebumutuma kyakola kutta. Order zonna ezitta abantu ziva wa Museveni. Tebayinza kutta Zebula nga Museveni tamanyi. Museveni akimanyi, kyova olaba akutta essimu n'akuba nti owaaye muli mutya, tugenda bawayo akasente, kubanga akimanyi mwe ebiganda muli byasamu, mwagala sente ku mmeeza, mwagala sente ku mmeeza. Batuwadde mmeka nga mugenda Bobi Wine anywa enjaga akola bwati buli ekintu ekyogera olulimi Oluganda mwebere muli bafu nnyo. Basse Sobi kubanga amaze emirimu gye bamukozesa. Kati alina obusente bwe yaganyawo neyekyangakyanga nadda awaka namuga tugenda mukuba olwaleero. Ndoza alina byagambye mwana ngenda kwegatta ku Kyagulanyi awo ku NUP biki ne bamukuba. Ekyakubisiza Zebula bamutadde mu target basobola okukola ebikolobero by'olwaleero, kubanga Zebula agenda kukola amawulire agasobola okusaanyaawo kino nti bagenda kukwata Kyagulanyi. Era mwenna obwedda muli Fox Zebula, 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 kumbe beeri bali mu kwetooloola bakwate Kyagulanyi. Museveni is busy atekawo, ali mu kuintroducinga bu company, siba enguudo, initiating enguudo, se bu company buki buki. Obu company si bwammwe, abugulya Abanyarwanda bafune emirimu. Mwe Bannayuganda mugenda genda mukwera munda mu fulo, mugenda genda mu kusomba musenyu na kusimba muddo. Abanyarwanda bagenda kwambala amagandula bakole mu company ezo. Abanyarwanda bagenda kwambala amagandula bakolemu nga ba medical doctor bakole mu malwaliro ago Museveni gaggulawo. Kirungi nnyo Omuganda one by one kababatte. Mumanye nti byetwogera si tribalism. Bajja kubatta buli Muganda yenna alabika nga alidde mu Kyagulanyi olukwe nga weefuula nti oyagala Museveni. Basajja mivule bagenda kukuba amasasi ssaawa yonna. Bajjo bagenda kukusiba, bamala okukusiba bakuwa obutwa. Full figure ogenda mwannyinaze. Si Baganda bo. Tobamanyi. Mwe mulimbwa mwagala ssente ze nali nabo mu nsiko temubamanyi. Temubamanyi abo bonna baali mu nsiko nga Banyarwanda beereere temubamanyi. Mwe mubeesibako kubanga balina ssente temubamanyi. Seranga Lwanga yali kubuulidde ssenga abaddewo temubamanyi. Bakozesa dragon abeera nga toilet paper bamutta. Temubamanyi. Muzaata yagano beegattako ne bamutta. Mayombo yali akyankala ne bamutta. Alona Nyakayirima yafa. Banyarwanda. Banyarwanda. Abiriga yafa kubanga si Munyarwanda. Nebanda yafa kubanga si Munyarwanda. Olina beera Munyarwanda wa Museveni, Omunyarwanda gwe yasomba okuva e Rwanda mu 95 n'amuleeta ng'amendinga constitution. Olina kubeera Munyarwanda abajoininga Museveni mu 80 ng'ayingira ensika Abanyarwanda 10,000. Toli Muganda we. Lwaki Tamale Mirundi akugamba nti nawonya assassination? Banyarwanda bameka be batta mu gavumenti? Banyarwanda bameka bawakira Bobi Wine be bakatta Abanyarwanda? Tebabatta. Banoonya Omuganda. Bajja batta, kababatte mukitegeere paka nga muzuukuse. Mujagamba twogerako mugamba tribalism, Bobi Wine omuttira akalulu. Banyarwanda tebawamba Uganda. Uganda teyaliiwo, bo teyagijjawo. Amini Buganda tebwaliwo, obo teyabujjawo n'akola Uganda. Bo ne bajja ne bawamba Obuganda. Bakikola batya? Balimba Abaganda, tugenda kuzza Obuganda, muwagire erigimu yaffe eno. Abaganda ne bawagira. Kati bo ne bamanya tuwambye Obuganda. Lwaki? Nti Abaganda ba majority betututte mu nsiko era basobola otujja mu buyinza. Kubesigye nga tebyaliwo, kali kaali kazannyo. Teri muntu ali mu combat. Nze ne bajjajjange bambadde combat z'amagye, naye ne mugamba jjajja ebigenda maaso birabagamba mwana wange ndeka nga ajjako essimu. Buli Muganda eyali abaddeko mu magye nga nakati mwali nga wa kika kyo, bw'omukubira kugamba mwana wange nze tombuuza ebyo. Buli Muganda yenna ayambadde combat kati ng'omuliko Oluganda, mukubira omubuuze, ajja kugamba tombuuza ebyo ng'akugirako essimu. Tebasobola kukuwa information kubanga bo bakimanyi nti Museveni yatuwamba, ajja ku 50 year plan. Kyova olaba teri muntu katikkiro mu Buganda oba ani oba mwogezi wa Buganda asobola kweyimirira essaawa zino. Boogera bayisayisaako. Mwalabye Reverend wano ng'ayogera. Reverend yabadde akankana, yabadde yerabidde n'okusabira Kyagulanyi. Kyagulanyi amaze mugamba owaaye nsabiraako, faaza owaaye nsabiraako. Omuntu amala kukusaba omusabirako. Mwalaba Pasita Bugembe wano, omusajja Muganda, yakugamba cannot vote Bobi Wine kubanga wakyogerera wafiire ku kanisa ye. Mukitegedde? Abanyarwanda batuwamba. Those Rwandese nabagamba bajja amannyo gali kungulu ng'obugege, ng'atambula ati alabulabi ng'alinga enkuyege egenda okubojja. Banywa amata mu Kampala ne balya emmere ne bagejja emibiri, skin ne zibikka amannyo ne batandika okubunira. Bajja bambadde ettangira nga balina n'enkyakya, bafuna amayinja ne bataka okwekuuta ebigere ne batukula. Bajja tebalina ngatto, kati bambala boots z'amagye ze babasambisa ku ssente zammwe zemuwa omusolo. Bajja batta Abaganda, kababatte. Nze nga ndi wano nja balaba one by one. Zebula ofudde kibi nnyo okufa, naye ofudde gy'oli olyose. Oli mwana muto, tubadde ffenna ng'olina empala emu, oyambuka ejjinja kalooli, ozanya ebikondo, okuba emiti nga ne Museveni takumanyi. Owulira nga ne Museveni takumanyi. Bamulongo wano bakutugomya wano ebwayise, bakukubye emiggo. Ekyo tuva mu bidongo, batukubye emiggo. Abasike ba Museveni batukuba ne Zebula oyo, batukubira ebwayise emboko 80 nga batugalamiza ku ttaka. Naye olwokuba baali bamanyi, nasituka wansi ngamba, "Mulongo, mutukubira ki?" Mulongo nagamba, "E, Kadogo obaddemu? Ne mugamba, ye mutukubira ki? Ne batuleka ne tugenda. Twali abantu 8, Julius Munubi ow'emulago oyo, Zebula kwaliko ne Kitonsa. Batugalamiza ne batukuba emiggo. Ne mbabuuza, nyinyi mutukubira ki? Ne bambuuza, eh, Kadogo obaddeko? Konze twasitoreza mwe nammwe. Ne balyoka babata. Naye n'amanya nti amagye ga Museveni ge gatulugunya abantu, n'agenda n'abasapootinga. Batta Kato Musege, batta Kato Musege kubanga ali mwana Muganda. Bamutta kubanga baali bamweraliikira, bagamba mubbi, abba amanyumba g'abantu, akola ki. Kubanga Kato Musege yagaana obbakolera, Kato Musege yagaana okukolera Kayihura okutta abantu, kyekyassa Kato Musege. Nabeeranga ne Kato Musege, netugenda eruweero ne tuzanya kano akamyufu, kaddugavu kamyufu. Ne tuva eruweero ne tudda ekawempe. Kato nga talina gwamenyera nnyumba. Ne batandika, Kato Musege mubbi, Kato Musege. Museveni n'amutta kubanga yagaana okukolera Kayihura. Bamukuba amasasi ejinja kalooli ku lusozi, ne bamutta ne bamusaanyaawo. Buli mwana Omuganda agaana okukolera Museveni bajja batta, bajja batta. Biriga bamutta, yali asinga Zebula amaanyi. Gwe Sobi bagenda kutta, ate gwe bagenda kukuba n'ekisa ennyuma bakuggyemu ne bbiye nabamweremu. Gwe Kitatta bagenda kutta, oli mu lugwendo. Museveni si muganda wo. Akibaaka katosaana bakutwala, ate gwe olinga kanyuma ka mwana muto, bajja kukunyiga bati nga pamba. Buno Bunyarwanda kaguloli yankunda kasanyufu nnyo kubanga maama wako yakagamba bwe twajja wano twafumbirwa Abaganda n'enkuzaala. Kati n'akalimba muli munankole butambula ku street, tutambula buvimba kubanga Museveni ye president. Be bakutte emmundu teba beekwesa amaaso, Bakongo, Bannarwanda. Kagame banoonya baddukira Uganda. Museveni n'abawa emmundu n'abateeka mu magye, abadde bakuumira eyaleeta baleete. Zentalo eziri wakati wa Kagame ne Museveni. Museveni akuumira eno abasajja Kagame banoonya abaali mu genocide, okutta abantu. Museveni abaagala nnyo kubanga yabawa omulimu gwa genocide, njagala kuteekayo Kagame. Omunyarwanda, Abanyarwanda boogera, tebabatta mu Uganda. Nkubuulidde gwe Omuganda, genda maaso n'okwasama, bajja kukutta. Omuganda bakutta. Kati mwe muzirye. Zebula kitalo nnyo, mukyala Zebula kitalo nnyo. Naye nkugambye nti Zebula gyoli olyose ne bakkuba, balyose ne bakukuba. Zebula bakukubye kirungi nnyo, bakukube. Twabonaabona naawe ne banju abebwayise bato ne tubonyebonye. Gwe Zebula ng'oswa mu kayumba kattaka, ng'okera ku stage ebwayise, nobeerawo ku takisi 12, naye weegatta ku musajja omuyeekera nga tomanyi, bakukubye. Nyakaana yali nabo, Nyakaana ali ludda, abamunoonya yali nabo, bamunoonya, bajja bakuba. Bwe tugamba nti Abaganda muzuukuke, si tribalism, si tribalism, si tribalism. Bwe twogera ku Baganda, tebawambanga ku Bakyoli, tebawambanga ku Balango. Batya Abalango kubanga bamanyi tebalya mazi. Mwe Biganda tebabatya kubanga mwasama nnyo. Bobi Wine wuli wali, gundi wuuno wano, gundi wuli wali. Era mukazi wa Zebula omuwulidde agambye, pulezidenti ankubidde ku ssimu wano naŋŋamba alina baasindise era ajja kumpa akasente, nga yenna mugumu amanyi akasente kazze kubanga mukazi Muganda alinze ssente. Tasobola kugamba nti ze president mugambye saagala kukulabako, saagala mabugogo. Yalibadde yebeeramu wadde ku kamera naga president olinnya wane waffe kubanga gavumenti yo yasse bba wange. Agambye president agenda tuwa kasente ku mabugo, aŋambye agenda kumpa kasente. Batta Yasini Kawuma ne babagamba ssente. Owulira, ewakaweesi tebatwalayo ssente. Ewakaweesi, abaana bakaweesi nedda, tewali muntu yatwalako ssente. Abaana bakaweesi nedda. Batta Kirumira ne batwalayo ssente. Batta Kirumira ne batwalayo ssente. Ewa Abiriga teri yatwalayo ssente, n'abaana ba Abiriga teri amanyi gye bali. Mwe mu Baganda gye batwala ssente, mu Baganda, mu Baganda, kubanga bamanyi mwoli bwafa temufaayo, mwagala ssente. Kaba batte, bajja bakuba one by one, bajja bakuba. Kaba bakube, tubakabireko ku Facebook, naye nga mitima munda tetukaaba. Museveni, shoot and kill the motherfuckers bonna abakuwagira, bonna abalinawo Abaganda bakube, bakube. Tamala emirundi. Watandise okwesiriwaza ng'obuuza Bashiri, Muse Bashiri, wano mwagenda okutwalayo ekiwandiiko, mwagenda mwenna, lwaki mugenda bangi? Abantu babiri bamala. Let me tell you something, Musa Tamale Mirundi, nkurespectinga nnyo. Nkwagala nnyo, oli muzeeyi wange. Tamale Mirundi, abantu ba Uganda balina eddembe okutwala ekiwandiiko ewa Museveni nga bali abantu 400,000. Kasita babeerako abakulira agenda okukwasa omukulembeze ekiwandiiko. Bannayuganda balina olukusa olugenda ku parliament nga bali 4 million. Kasita kubeerako leader agenda okukwasa ekiwandiiko ku parliament. They go to witness. Tamale Mirundi, lekerawo propaganda, muganda wange. Wagamba tujja kusanga mutukula ku border, naye nkugamba bajja kukuba. 24 hours you about to go down. Kubanga oprotectinga by'olina n'oprotectinga abaana, okutte mutabani wo omutadde eno, gw'oli eno ozanyira eno, mutabani wo kyazimba gw'okyonona, naye agira ati n'agendako ewasima ewa kano kana kana kalina ennyumba ya Muhozi, ke kani kano kana akatuna ng'embizzi, kana kampimpi ako, ke kani katasime kani ako akalina akali ku mwalo, akazimba ku mwalo ewa ennyumba ya Muhozi, nako nekamusiriwaza. Sima Kiggundu, sima yani ke kani Amisi. Naawe Amisi Kiggundu, babikuteekamu byambale bibeeremu, bagenda kukuba Abanyarwanda sawa yeno, tebajja kukulekera byabwe, bagenda kukuba buli Muganda, bagenda kukuba Bajjo, jagenda bagenda kukuba gwe Bajjo ne gundi nani, bagenda bakuba. Temubabanyi mubesibako. I don't care how old are you. Museveni omulabye bukulu, nze mmanyi Museveni bajja bakuba. They are not your brothers, they will shoot you down. Maama nyabo, bagenda bakuba kubanga babeeraliikira muli bali bangu mugenda kudde wakyagulanye, bagenda bakuba, nkubuulidde, bagenda bakuba. Muwulire bye mbagamba, video eno mugisavinge. You are going down. Buli muntu yenna adde okusanya Museveni, you are going down. Oli Munyarwanda kati, buli Munyarwanda akulaba ng'osembedde Museveni, oli mukwano gwe, bakkuba. Bebe Cool agenda kulinnya ennyonyi, tagenda kudda, agenda kwabikiramu n'ennyonyi ye ng'agenda Kalangala, ajja kwabikira mu nnyonyi. Oyo Zowena alina kuddayo Ebusoga, eri Ebusoga, agenda abeera Ebugiri n'abaana abatwala Ejjinja, abeere eyo. Bagenda kukuba Bebe Cool ne Zowena, bamale bamuweyo 2 miliyoni gwe ng'ogenze. Kitaawo Bidandisa abamanyi bamugamba sirikako toyogera, nabagamba Nasantege Sebagala bamunyiga ekinege ne bakinyweza, namugamba kwata owebesija akati n'akawaayo. Buli Muganda yenna ajjayo omutwe. Babaleeta Omutanzania Mayiga, afuuse ekizibu mu lubiri, ayogera Luganda n'abamatiza kubanga bajjajjabe baali bakokya engero. They'll put you down, bajja bakuba. Fe tujja bakabirako ku Facebook, naye nga munda tetukaaba. They will shoot you down. Bw'obanga oli Muganda, nsaba bakukube ng'owagira Museveni, bakuba amasasi 15 tubawone, omu ku omu tubawone. Musoke musirikeko. Omusajja alinga Sweden ng'alagira Salimu Sale, owulira, ng'alagira Salimu Sale ne Rijema, mukolo we muti, ng'ayogera ku ssimu, Salimu Sale ne Rijema, mukolo we muti. Bwe yatuuka mu buyinza, yafuuka president nga ne Kampala si yagiwamba, Kayira amaze ogiwamba, nga Kayira amaze okuba public house kano ne kajja ne kafuuka ne kamukuba ne kamutta, n'akwata Rijema n'amusindika nti genda. Rijema atuuka e Kigali, amaze n'okuyingira mu kibuga, ne bagamba ne babodyguard ne bamubribinga mukube, ne bamukuba, kubanga akasajja kaali kaagala kuwamba nsi zonna. Kasajja Kanyarwanda kawamba e Rwanda, kakoze genocide, kasse Byalimaana, ne kagamba Kagame kwata ofuge wano. Kakati nze ne Uganda ebigaana, nzija. Kagame yakyuka dda, takyayagala kumanya, kubanga Kagame Abafuransi bamugjako omusango gwa ICC ne bamugamba dda tuddemu tusayininga endagaano ennungi. Bajja bakuba. Kobeere ng'otambula ne Kyagulanyi kati n'omulyamu olukwe ng'oli Muganda, omala budde. Sigala ne Kyagulanyi, afadhali bakutte, ffe tukabirako amaziga agaddala. Naye bwona ogende wa Museveni, tetugenda kukabira maziga gaddala, tujagamba rest in peace Zebula. Muli baana bato, temulina kyemumanyi ku Museveni. Museveni yava mu nsiko n'abasanga ebwayise, nemukuba endulu, temumumanyi. Is a killer, we know. Si mukwano gwo. Musituke, omusajja tumwambalira, ajja kugenda. Amagye gatutya, poliisi etutya, bonna batutya, ne Museveni atutya. Alumbye Bobi Wine, ayiye amagye 80 gayiye, amagye 80 gayiwe, truck 3, kubanga atutya. We can outnumber them, we can fight them. I'm telling you, Museveni ayogeza gume, apama mu kido, bamusiba pampa zino zapamamu emabega, yakaddiwa, kati alina kwekaza bwekaza, ayogeza gume. Ng'oli Muganda, bajja kukuba. Wagira NRM, waliwo kino ekinemmwe gikiringa entulubirwa, ekyo ekikazi kyekyani kikiyingi, gwe kiyingi, wasaamirira. Mwalaba wano gundi Jennifer Musinga yasamirira Bobi Wine amugamba oli mwanyina faali luddawa. Katumba Amala yali yereega mbu komanda wano bamugjayo, bamugjayo. Naye bajeno bakomanda abanyarwanda gye bali mu gavumenti babongera ranka. Those are Rwandese who captured Uganda. Wake up people, I'm telling you. Ate oba Tamale emirundi yali abakoleddeko akugamba nawonya assassination. Olya Tamale emirundi yabagamba Museveni si wa NRM. Museveni si ya registeringa party ya NRM. Museveni party ya NRM tagimanyi. Museveni wa NRA, National Resistance Army. Kati mwabali mu NRM abeekozemu akabiina muwagira Museveni, you're wasting time. Bajja bakuba waliwo kino ekyakaabanga baby mannange leetako sugar baby how are you baby, oba office kyagisuulawa kyalajananga honey omuceere honey bawe ku turkey honey banana chips honey talk loud honey speak it loud honey nga kyemoola. Office erulidda wa? Office eruwa mwatudde? Kyabeeranga ku ssimu wala nga ogamba kino bagenda kiwa ne prime minister. Baby, oh, make it now. Baby, push it, baby. Can you speak louder, honey? But they want the mafias, they want to kill me, I know. I'm going to come meet you, we talk. I spoke to the president. He said I must come. Honey, baby. Oli ludda wa? Office ki mwotudde? Katumba Amala bamuteeka mu office omulina okubeera omwana wa senior 6. Mwe bamuteeka mwali. Walugembe Jjuuko bamaavuwaza ne bamulekera pistol. Ne bamuteeka mu kikuubo tukimengayo emitwalo ebiri esatu ebiri esatu ebiri etaano. Kapiteeni Walugembe Jjuuko. Kifulugunyu yakoma ku sergeant kwe yafiira ng'afuka ku buliri. Ku myaka gye yaliko yafa afuka ku buliri, naye ng'afuka ku buliri ki? Yaswanga ku budeeya. Ne gye bamuziika mwalabayo. Kaseggwanga bamutta family neegaana n'okupostinga nti taata bamusse. Kubanga baagala ssente, babawa ssente, keep quiet. Muzaata bamutta ne family yakivaako ne babateekamu akazannyo, mulwane n'omukazi mukolewo emuti ne bafa. Basse bodyguard wa Kyagulanyi ne bagenda ku bodaboda banoonye ebiganda ebyogera olulimi Oluganda. Nedda, poliisi si yamulinye, yabadde ali ku drone n'abuukako n'agwa. Bagenda mu biganda, muli baasa muvuga bodaboda, mwagalayo 500,000, mutunda chapati, mwagalayo 2,000, mutunda half kilo bwa sukaali, mwagalayo 4,000. Baba bamanyi babaavuwaza, muzuukuke. Ssente ze babaddizaako ezo zammwe, muzirye mwebeereremu. Bwe tugamba olwali twokye Uganda yonna Bobi Wine bamute, tugyokye tukwatagane, mugyokye ggwewo, amagye gajja kudduka ne poliisi, ensi zijja kuvaayo ziyambe. Ennaku ezi bbiri ensi zijja kuvaayo. Muli mu bibanda bya firimu, muli mu lockdown teri kulaba firimu. Otudde waka bagamba situka tutambule, otudde waka mbu gw'otya okufa. Zebula bamukubidde wa, bamukubidde waka Zebula. Gw'oli waka weekwese, Zebula bamusanze waka. Banyarwanda, Rwandese, they don't like you. They don't wish to befriend Muganda because they used Muganda like a toilet paper, a tissue. Ne bakuwa essimu z'amatako, bo ne bayingira mu bugagga. Bo ne bayingira mu bugagga. Bayingira nga baavu, bali baswa mu busisira, bali banaku, they are not educated, bayiga spoken nga bali mu nsiko. Kubanga basinkana nga ba donors ne boogera oluzungu ne bayiga oluzungu. They don't have nothing. Tebakwagala. Kyova olaba baddira Abaganda bonna Abambejja abalangira baalinga mu Bulange Emmengo, bali abaalingawo ne Muteesa, baabagoba mu Lubiri Emmengo kubanga bajja kwogera ebyama nti Obuganda butunze eki Uganda. Era nabagamba nti Abaganda baavangayo nti nedda, baagenda bali mu Amerika babonaabona, aba bali London bali eyo. Bwe baddira mu Uganda babawa obutwa. Mumanye ekyassa Muteesa. Ekyassa Muteesa nga Museveni tayagala kulaba Museveni yatta Muteesa. So Obote, si mumwagala gwa ddalu. Museveni ekyamussa Muteesa ng'akimanyi kiwedde Abaganda bagenda kusituka. Nsiba nkibayigiriza. Obote asse Muteesa kana kakola propaganda, Obote abatta, Obote abatta. Museveni bw'atyo bw'atta abantu kubanga ke kakodyo. Obukodyo bwe yayigira mu kikuki ku Obote. Bagenda ba eliminating opposition supporters mpola mpola. Gwe bakuleka oyimiridde Kyagulanyi naye nga eno bakumalako abantu bonna osigale ng'oyimiridde bw'oti oggwemu amaanyi. Kyova batta Yasini Kawuma, ne batta ono omuvuka Francis, ne batta Nabukenya, Ne batta buli bagenda batta one by one. Banyarwanda mbuli abanyarwanda bakafa mu struggle no bali bameka. Mumbulireyo omunyarwanda oba omunankole gumazike embalala oba ekabaale oba ekasese nga yafiira mu struggle ya Kyagulanyi mwe yali. Mumpe abanyarwanda abo basatu bemakatwala embalala entungamu nga Bobi Wine agenda baziika. Batta mu Central Buganda. Bajja batta gwezunga n'obusente mbu bantadde kubasime kubaki ngende nesimbewo kuba bagenda kutta kubanga ekifo ekyo bakutaddewo malo kiwangula bakugyewo bakutte bateekewo waabwe gwe baagala gwe bakozesa bukozesa nga toilet paper. Bakuwadde sente ogenda owangula oba MP olumala obuwangula bagenda kukuwa obutwa bateekewo waabwe omunyarwanda. Bagenda kutta mwenna abaganda ebawadde sente za NRM mugende mwesimbewo mu bifo. Be ready, they are coming for you. Ayayayayay, omunyarwanda tabaagala. Mwine emyaka emeka mwabakulu munjulira abantu abakulu abali kuno. Omunyarwanda ajja yewanda omuganda nga beewanda. Kyova olaba n'abanankole bonna banankole bwe bavanga eri mu Ankole nga bagamba abaganda ne bashuma, kubanga ono yali amaze obbaga nti bali babbi. Era abasinga obungi bakola abamanyi Museveni munankole nti muganda waabwe, si muganda wammwe. Museveni munyarwanda. Sam Mutesa amukubira yakutesa amukubirayo akalulu kubanga obwakabaka bwa Ankole bwagaana omutendereza omukkiririzaamu. Kalisa yamukozesa okutta abasiraamu mu 8. Kalisa yattanga abasiraamu n'atta abasiraamu. Kalisa yatta abasiraamu mu 8. Yamala n'amutta n'amuggyawo. Yakosa Jennifer Musisi n'abasenda mu kibuga ne mulaajana muganda munnaffe atugoba muganda munnaffe n'amala n'amuggyawo n'agenda e Sweden. Yamusaasa n'agamba eno ntulubiru egira ebeerawo egenda ebeere wali n'agamba ntulubiru. Bajja batta bajjo muto wange bajjo my friend obulamu bwo in danger. Toli munyarwanda. Full figure yoyogera Museveni Museveni abeerewo full figure bakozesa bagenda kutta kuba bamanyi olasana nnyo ogenda kufulumya information. Isma muganda wange ate oli musiraamu weegendereza akasajja okamanyi obimanyi bulungi. Isma ate Isma asinga n'okumanya history. Isma ng'ojjeko okusoma Isma ali mu kintu mwennyini family mwakulidde. Isma akulidde mu kintu kya NRM kuva ku UPC. Isma ali mu gavumenti. Omusaayi gwa Isma guli mu gavumenti kuva ku UPC. Lwakuba teyagala kuyingira magye. Naye Isma tewali kyotomanyi. Abo abasajja obalaba Isma bagenda kujja mu mmotoka gy'olibeeramu nga Museveni si yakutwala naye nga Abanyarwanda beesibye masiki bakutwale. Babulwe bakosa mission bamanyi okola ennaku 17 bakutte Banyarwanda. Banyarwanda Rwandese bajja 1995 ne bazaala obwana buli awo Kyengera buli awo Ntebe Road obumu buli eyo Bombo Nakasongola babuzaala obwana boogera Luganda nga ggwe bokabuuza gwani nti nze Mulindwa Joseph. Bunyarwanda si bano Abanyarwanda bagashumba abajja emyaka 5 emabega ba 1995 after amending the constitution ne bafuuka eggwanga ne babakwasa emmundu ne batwala okusoma wawa ne basoma China wa ne bakomawo be bakutte machine gun abakuba be bali mu government Minister of Transport, Minister of Education, Minister of this and that, Finance, what abali be bagavaninga Banyarwanda. Museveni akugamba nti olaba ekibinja kya Bobi Wine kyonna nja kukimalawo kuba amanyi kijjudde Baganda. Yakimanyi nti Bobi Wine alina Abanyarwanda just 0.1% Abanyarwanda bali ne Bobi abatambula naye. Akimanyi nti Abaganda bali 99% abatambula ne Bobi. Kyova olaba akosa ekigambo nja kubasaanyaawo. Talina gw'atya dictator. Kati gw'asuubira nti Museveni agenda nakalulu genda olonde n'amaanyi naye kiddako kimanyi. Tatwagala bajja beewanda tu kachenjere bagamba kachenjere tu Abaganda ne bashuma tu kachenjere beewanda ng'endusu tu nga ne oba otudde awo yeewanda. Bajja n'abalundi nga tebagalira Muganda kwaliko n'abalundi nga beewanda tu kachenjere. Naye olw'okubanga ffe twalinanga ebyobugagga era nga tubakozesa nabagamba wakubanga mu ngalo ng'omulengera agenda anoonya ekyokulya ky'abaana n'omuyita geregeza ng'ali eri geregeza n'ayita baego n'ogamba ki ndiho gumire nkiibaro eya munonga isahanuwa geregeza n'omubuuza ekyo ninki n'awogga naye embolo Ekola kyeswera bagole. N'omugamba maama waibambe kachenjera kajo. N'omuwayo ogw'ekkumi n'agenda n'agulira abaana emmere. Bwe baamala okugulira abaana emmere, mukama waabwe mu 95 n'abagamba nti mulaba mulekerawo okufuuka abalima enzija, mulekerawo okusomba amazzi, bano abantu tubawambye, mukwate emmundu ate mutandike n'obbagula amataka. Babagula amataka. Omunyarwanda yajjanga okugula ettaka ng'omuwerako n'ekkanzu. Okumala bajjajjaffe baali basiru. Bamuguza nga eka 2 nga jjajja ajjayo ekkanzu, nkuwadde n'ekkanzu yiiyo. Nsanyusa okukulaba neighbor. Mwaniriza, muleeta olunnabe, muleeta olumbe. Muleeta olumbe mwaniriza. Bagulanga poloti ya 20,000 aga Uganda n'omuwerako ekkanzu ya 10,000. Munkuwadde ekkanzu yiiyo neighbor, nsanyusa okukulaba. Kumba agenda okwambala ekkanzu yefuula Omuganda, babalimu. Babalimu. Bajja kubatta. Bagenda kubatta. They are going to kill you. Mwe Baganda, mwe Abaganda befuula bategeera. Basajja mivule bagenda kutta. Bajja abasajja obalaba. Oyo Balamu gw'oli nabwe, gw'oli naye Balamu gw'olaba. Yagenda okutta mwennyini, yagenda okusetinga bakutte. Kubanga ogenda bo obanja miliyoni z'ebibina. Full figure ogenda kubeera obanja miliyoni 3 bakutte. Gwe nkusaasira, ebyamagye bigenda kukutwala embuya mu barracks, bikwebakeko bikutte n'omulama bigusuule kubanga obanja miliyoni ebibina. Kaseggwanga yafa ababanja. Kazini yafa ababanja. Kigundu yafa ababanja. Kirumira yafa ababanja. Kaweesi yafa ababanja. Banyarwanda. Rwandese. This is not tribalism. This is the reality of what is happening right now. They are killing and torturing Baganda people because you talk too much. Omunyarwanda gwe gugamba munedda nnoma n'Abanyarwanda batuwagira. Omunyarwanda akuwagira atunda kasolo ku kkubo. Omunyarwanda akuwagira asula wali waggulu n'akulabya alya n'embizzi asula mu bubizibizi. Omunyarwanda akuwagira atunda wali mmere atunda muwogo ku kkubo. So n'omunyarwanda ali mu ofiisi akutte n'emmundu ali mu combat adumira amagye takwagala. Abanyarwanda bangi tebakwagala kubanga bali Dubai, bali America, Museveni yabawa visa ne bagenda ne passport. Gwe omunyarwanda gwe weesibyeko mbu akuwagira bali wano majority babonaabona. Batunda kasolo ku kkubo, batema mbizzi, bazaala obwana tebusoma, be baba bakuwagira. Anti obalaba baba bano PH mita Banyarwanda babeera mu account ne bayomba tebaagala aboogerako. Okumanya Abanyarwanda buli Muganda abatya. Abaganda lwaki tukola statement omanyi ebintu bino birimu okufa. Oleka Omunyarwanda alaajana Museveni ajja kunzita. Wala olabyeko Omunyarwanda alaajana nga ayogera nti Museveni ajja kunzita. Abaganda ffe tulaajana. Eyo omusajja atutta atumalawo, bw'oyogerako akutta, bw'osirika akutta, mwe mulaajana. Teri Munyarwanda ayogera n'alaajana. Andrew Mwenda omulaba ayogeza bugumu, abavuma n'obavuma. Kubanga akeera ku makya n'asisinkana Museveni ne beekubya selfie, n'abeera eyo ewuwo ku ttaka lyabba n'abeerayo, yagulawo ettaka oyo Andrew Mwenda. Yabba ttaka lya Buganda, Katikkiro yalimuwa. Babba mataka. Bagula certificate mu Buganda beyita Baganda n'abaana baabwe balina amannya ga Luganda. Tubagamba Kyagulanyi bamukutte mu ggweeyo, tukwate buli wamu twokyewo ensi yonna tu shut down. Kasa tebamuta free Bobi Wine. Tebasobola kukuba amasasi kuva saa 6 gwa misana paka 12, tekisoboka. Naye mukitya. So Zebula bamuse yekalakasa. Francis bamuta yekalakasa. Nabukenya bamuta yekalakasa. Yasini Kawuma bamuta yekalakasa. Kaseggwanga bamuta yekalakasa. Kaweesi bamuta yekalakasa. Kirumira ali yekalakasa. Kigundu yali yekalakasa. Mwebereremu. Bajja kutta ne bona baweebase, they will kill you. Rwandese will kill you, will torture you because you want to remove their leader who's supporting them financially, emotionally and physically. Banyarwanda bakutte Bobi Wine nga beekwese mu fest, mwagala mubalabe, tebaagala mubalabe. Waliwo propaganda atambula mbu nno mbu Museveni mbu alina 60% egundi ba members of parliament. Museveni alina 80% members of parliament wano. Museveni alina 70% mbu councillors. Museveni alina 60% mbu no mbu RDCs. Museveni bw'abanga alina 60 60 60 90 90 90 lwaki atulugunya omuntu wa bulijjo? Mweberere mukola mumala okulya obusente bwa Museveni mukola propaganda. Mbona mwagala kufuuka babuloga musasanya information. Bannange twebereremu, twetaaga ekasese ba members of parliament 80%, twetaaga Arua 80%, twetaaga 60% ejene nyenye mwasamirira. Mukola bu audio bwekisiru. Babanga Museveni alina 60% of members of parliament ekasese negundi negundi nejindi nga buli wamalirawo 80%. Lwaki atulugunya omuntu wa wansi? Lwaki atulugunya Kyagulanyi? Akimanyi talina buwagizi. Museveni yawandiikidde Electoral Commission ebbaluwa mwagirabye ng'aforcinga baweeyo ssente ba Electoral Commission esupportinge nga n'amagye agawadde ne poliisi okukuuma bakandidate ba NRM. Lwaki? Why is he investing money? Kyagulanyi ataddemu ssente mmeka mu struggle? There is no money Kyagulanyi has invested. Kyagulanyi invested love of his country. He invested his life, his energy and his beliefs to fight for Uganda. Gwe bw'ogamba nti odonate otaddeyo mmeka, wakateeka $2 nawe odonatinze ezo ssente. Tewali ssente lwakateekayo, tewali ssente otadde mu struggle. Love y'abantu etambuza ekintu kino ekirumya Museveni omutwe. Museveni talina waalina love. Museveni talina waalina love, tewali nawe waalina love. Talina waalina love. Museveni alina mundu, alina ssente n'obwongo obumutuma obubi genda otte. Bajja batta. They will shoot you, they will kill you. Keep working with them. They are not your friends. They are not your brothers. They are not citizens of Uganda. They don't wish to befriend you, but they wish to use you. They are not your brothers. Mubesibako they are our brothers. They are not. Teri muntu atta baganda be. Those are Rwanda. Batudde mu State House Banyarwanda. Bagamba tukoze tutya abaganda bano. Tebalumba Mucholi bamutya. Tebalumba Mulango. Kubanga Mulango talina kyamanyi. Balumba Muganda gwe alina kyamanyi, alina n'amaanyi agayinza obbajja mu buyinza. Kubanga bakimanyi nti gwe abaleeta mu buyinza. Genda obakolere, genda olye ssente nga Bobi Wine bw'agamba, genda ozirye. Okalya ddaka dda dda. Nga Bobi Wine bw'akugamba, genda ozirye weebereremu, naye okalya ddaka dda dda, lulimi Luganda. Ssente Obuganda baagala gikuba, bagenda e Bulange e Mmengo ne bakubayo amasasi. Ne bagenda e Bugerere ne bakuba abantu. Ne bagenda e Lusanja ne basengula abantu. Ne bagenda e Kasese ne bakuba. Lwaki? Kasese yali ekyalina obwakabaka. Baali bakubyeko embalala. Baali bakubyeko entuŋŋamu. Baali bakubyeko ennyamirambo, si ennyamirambo. Batta abantu mu Luweero. Bassa abantu mu Kampala, Kawempe, Wabwayise batuga. Mu Mpigi batuga abantu babaavuwaza. Mubende batta abantu, Masaka batta Busi. Kubanga bali mu Central Buganda gye baagala okutiisatiisa. Kabaka ali kumpi kujja kaakati, abaana bange njagala nno tubeere bakkakkamu kubanga byonna Mukama Katonda by'atukwatirako. N'olw'ensonga eyo nga nkiddamu era nga njagala okutuma abaana bange mwenna, abazzukulu n'ab'eŋŋanda, abalangira n'abambejja, mubeere nnyo beegenderevu, mubikule amaaso amanene, mubeere nga mwetegereza baani abagezaako okulumba Obuganda, mubateekeko amaaso mubalabe, era mugende mulonde bulungi. Tulonde bulungi, tulonde ani? Yogera gwe tuba tulonda. Oli Ssaabasajja Kabaka, yogera. Oli mu Buganda, yogera mu Buganda, toyogeredde mu Acholi. Yogera mu Buganda nti mugende mulonde Kyagulanyi wa Buganda. Kyatule kubanga gwe kabaka wa Buganda. Bali Abanyarwanda tebafuga Buganda. Aa, bali mu gavumenti ya wakati efuga Uganda. Gw'oli mu Buganda yogera nti abaaye mulonde Kyagulanyi, tumulabyemu eggumba. Nga Museveni bw'agamba mulonde, mulonde Nyarusino, Nyarutako, Nyarufuri, Nyaruguru, Nyarunyankore, Anankunda. Kati bagenda kutuma Katikkiro ajje, agenda kujja. Ssaabasajja Kabaka asiimye n'antuma olunaku lwaleero mbuuze ku baana ba Buganda. Ssaabasajja Kabaka azze n'okwemulugunya, era nga bulijjo bwe yeemulugunya, ne yeebuuza okufa kw'abantu kuno okutadde entekera yonna. Munnange nno Kabaka bw'atyo bw'aŋŋambye Muwenda Mutebi, n'aŋŋamba nsome ebbaluwa eno ngisomere abaana ba Nnambi. Baluwa gy'obasomera yegenda okulakira okutaasa abantu okufa. Abanyarwanda tebalina bwakabaka mu Uganda weebali, Abalugwala tebalina bwakabaka weebali. Kabaka wakyoli ayogera ddi? Wali omulabyeko? Wala nga ayogera ddi?